Ani gw'osaaliza? Fuula. Gwali obwereere. Fuuye n'okufuuwa. Wamma koona akayimba sabula. Sabula. Lira amazima. Kyova abakazi nabagamba mwebeerere abakazi nakwasa nakuleeta ewaka n'ozaala abaana basatu kyokka abaana basatu buli wozaala weeyongera kukutuka kati oddira muganda wo yatudde siniya 6 okiwulira yenna akyayina ebbe Olowooza bbaawo leka Sharon ajjanjabe mbwa Nakawere. Allah! Abasajja abasajja babulya kamulamu nange nkasabula kubuulira amazima abasajja nga walya kamulamu mpaka obugalo obw'amaanyi nga walya kamulamuko wulira waya bwe zoogera eh, eh, kamulamu kalina engeri gye kakwaniriza okiwulira Wakava okukola kalina ebbeere bweri tikakulabira eri ne kajja nga kayayaana nettutu ne kaleekaana welcome back mula kulikayo ku mulimu ng'ebbeere a okiwulira ojja okutta ebintu kaana kato myaka abiri mu eki eh, kulikayo mazima inginiya welcome back ng'ebbeere a kamulamu kiwulira kati maama w'abaana lwakwaniriza yenna agenda okujja alinga eyetise firiigi tasobola na kutambula gyalebera olukindo lundeega ah, ng'ani akuddamu buno bwana buto kubuulira amazima abasajja mbatumidde ngo zonaabye naye nga ndawo yogizzeemu sasa okukulaba eh, webali wano obayita bakusaaga maze okunaaba n'agikola ki n'agiddamu n'abakyala ne mbatumirako ng'oyambadde oli smart wayambadde kaminiko kakundi sho wayambadde enjala obukoowekoowe empewo ekufuuyidde bwereere olinga ze mu ggwanika tonafuna yadde obutwa Webali wano ng'ekifo kigaanye nga tanafuna yadde obutwa. Webali ng'ekifo kyagaanye, ekifo kisala. Mulimu omukyala ng'eno paati yamusala nga bw'aba anaaba anaaba agivuma. Kale n'otunuulira phone kati menya mannya nda ngikuba oluyi namwe musiraane bwe kappa n'agibalula oluyi ng'egaanye nga funamu eno paati mu Uganda Rema teyamusala oyo omu omukyalo owokuna ngeno paati teyamusala bamuyita Zali mwenna mumumanyi ebitundu by'ekyama abitambuza mu bbanga alinga musuubuzi n'abitwala e Tanzania n'abizza e Uganda Shakibu n'asabula Diamond n'akalakata n'amala n'abizza e South Africa ebaza paati yeekola eh, netumira abasajja mwenge ogula bbeene ng'ebitundu by'ekyama byafa bambi omwana nakutuusa miliyoni gitwale nedda yinginiya njagala nsigo ng'ensigo ziganye yinginiya ng'eno paati eganye kyokka ng'oguze omwenge gwa mitwalo ana yinginiya okiwulira naye omuniga agula soda egi n'omukwatako ng'alinga mukuumi gino omukoonako bongolo obadde ki anti ndirwedde wowe naye bano abagaga bayinginiya bamalamu amaanyi sente bayina naye bambi amaanyi matono ate niwaba yekakabye era akalakata eddakiika ezi ogamba bamugoba ah, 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 nomugamba yinginiya okooye waliwo transformer gyenona bano Bano boolaba okiwulira kyova olaba nabagagga bwaba yegatta kiri ku oligino amasimu tebagajjaako eva basuubira koolo era bano bayinginiya balya balingiza masimu yomba please concentrate on me waliwo miliyoni ana gensuubira naawe inginiya mpa ku budde tuli mu kwesanyusa era nnyumirwa wadde ndaba bbali Ingini aba yakamaliza bwa ko omuwala okimanyi obadde bweru wowe asajja abagagga mulabye naye abayaaya abaavu katonda yabawa wano eva wo wabawalamu kyova olaba omuniga agula soda egi bano batya okuweeweeta nkubuulira era bano abagagga agula bbiya ngaomukazi ate omugu atakalinga agulira nazaalawe ayombera mu kiyigo oba nkikwata oba nkole ntya ngali mu toyi gyapulaningira nkole ntya bwe nzirayo n'akomawo Nekimutunulira engeni yoyagala ki bakwongera enkoko nagamba bannaye nkoze ntya okiwulira eh, naye omuniga yagula soda ye gya sitone ekawa n'okukaaba oginywa lunaku lulamba tomala gagimalamu agula sitone egi nekukwata paka ekivvulo nga kiwedde ebaalaala okanya kuyomba soda nga abalagala yeka yaliyo n'olyoka onywa soda egi egi omuniga omuyita mmere ogenda okulaba aguze soda emu n'atandika okukuweweeta ogenda okulya omukono guli eno n'omugamba bannange lwaki onkwatirira ki kyewakoze okyamaanyi n'akubuuza e ate soda n'omugamba akasoda kokka waze nako waze nako abo babanda balina pulaani era omuniga bano balaba abagagga akutwala muloje mulimu abakazi abayaaye mutuuka tayagala kukuwa neweyambula naleeta empewo ez'ekiyaaye n'omubuuzi obadde ki jovu bano bajentumani batya akubira paatulo afande munyamba omwana afiira mu loogi poliisi nemuno nakuuma ekitiibwa kye naye omuniga ne bwogugumuka omuniga ddabuzi bbali eh, ono wa bukodyo eh, simulyanga kayayaana eh, kati n'obimba ejjovu n'aliraba n'akuteerako omuti ojja kuliibwa ago maziigo ate abaniga katonda yabakola omuniga asembera busembeza ebyovu byobimba nga abikwatako nga abikombako tewali tabbo oyo kaziire abaniga nze mbagala omunywi w'enjaga wanjawulo kyovula ebitundu byekyama babirya waalaali naye bano ba gentleman kati bano abagagga oyinza n'okumulimba n'ofera empewo nakubuuza mwala obadde ki ataliiwo ate obadde ani ffe bajjajjaabe bano badduka naye omuniga oleeta bajjajja n'abuuza ate kiki ffe bajjajjaabe mwagala ki sooka olye ffe tulyoke tukuwe eh, tewali tabbu kandi dabolo abaniga muniga akulya ne bajjajjaabo aba nakusimba waya emu empewo esooka nefuumuuka ofumita nnyo ffe tugenze wowe naye gasasise okubalaba mwebale kujja olunaku olwaleero abasajja mbatumire gaze n'omukazi ng'alina emyaka ana okudda waggulu 45 Olinga azze okukubuulirira. Nsanyuse okukulaba. Lwakuba omukazi omukulu mulungi nnyo bw'omuleeta mu bbaala oseevinga ate balya bingi. Omukazi bw'akula aba tacwanya bbiya amwongera ssukaali. Omukazi bw'akula talya nkoko amasavu galeeta puleesa. Omukazi bw'akula aba asigadde ku bintu ebi kaziire oba mmolokoni atereeza ennyingo. Kitegeeza 2000 ng'osabula mmaali. Okiwulira? Naye omwana omuto amenya. Ky'ova laba mubeera mu loogi ng'okalakata omwana omuto by'ayogera omukulu si by'ayogera. Mubeera mu mukwano era ng'omwana omuto omuwulira ng'omusabula hello come on push wonderful ne kagamba pozingamu n'opozinga inginiya after fucking what is what is njagala ontwaleko okulya ku kyennyanja baana bato bye basaba kalakata omukadde omukadde tebamufakinga aa agambira mutabani bw'oba omaze okufootola omukulu bafootola mufootole towakana ntandika butandisi kuno kwasama buli lwa mande ah, kubuulira amazima batandise okwetala ekifo kiganye batandise okukyusa ekifo kati bw'oba otamidde osobola okuva wano ng'omukwanya emirundi ena anti ogenda n'otamirwa omukwanira wano noddamu n'omusanga ku kawunta noddamu ku ttooyi Kati ofuluma wewaana okwanya abakazi bana kumbe omu obwedda yazunga kumbe omu obwedda yazunga nyina mwaka nsudiya mu nsudiya leeta katamba ane mulongo beera siriyasi siringi lukumi amaaso gamulinga balubu y'omulukuubo 2000 Eh, naye mulongo olimba omuntu omukulu laba seere zoleese ogula katabo ka mmese nnyo k'omuliro eh, wamma taata ow'ekijozi kya seno yongerako eh, n'engeri gy'ozaagala ng'olinga ate ali obubi okusinga nze gasiya buloolo abakyala b'amalibu nsansa okubalaba mwebale kujja nga tonnasekako okuva gayiro yakuleese Eh, gaya akubuza nga toseka loozi olina empisa kumba oliko obule ne bano abalongo baavu banna ano abayaye bafaanagana bayinza n'okulya omu nga tebamanyi nti ona kalakata nayambala engoye zolina olina alyamu gojja weewaana banange gaya nsabula alina amaanyi kumbe waakooyo omulala yazze wawe asana obugalo kiri kitya kiri kitya Mwe muliko, mwe muliko, mwe muliko aba Arsenal. Era singa bakerekya ne bagamba ttiimu esooka bagisazeeko mu liigi, muba muwangudde. Maani y'obugalo namwe mwebali nno abagumu, abagumu ddala. Man U mwekaza, Man U mwekaza. Waliwo naffe Chelsea, ndiwo omu. Eyo yo nkimanyi terina bantu bangi, ffe yaffe yabagagga batono, si byakuddira batoolo. Arsenal erimu abatoolo, erimu baki. Nkubuulira amazima, Arsenal mupe ku bugalo obw'amaanyi. Arsenal, Manchester United obugalo bw'amaanyi, Chelsea FC obugalo bw'amaanyi. Aliwo omu wa kibuli. Liverpool obugalo bw'amaanyi webali. Banne, kiri kitya bannange? Njagala gaba kiraba abakyala, bw'oba oyina ebbeere towanika omukono.